Katonda yeebazibwe nnyo abooluganda, mbalamusizza mu linnya erya Mukama waffe Yesu, mugyebaleko gyonna gye mukola, nzikiriza nti gitambula bulungi. Neebaza Katonda abakuumye nange n'ankuuma nga tuli balamu bulungi, era katusabe nga tugenda okuwulira obubaka. Katonda omulungi era ow'ekisa ekingi, tukwebazayi Mukama gwatukuumye n'okutuusa kaakano nga tukyali balamu, si lwa maanyi gaffe, si lwa nsimbi zaffe, si lwa bitiibwa byaffe wadde okutegeera kwaffe, naye wabula olw'ekisa kyo. Era tukwebazayi Mukama olw'omukisa guno omulungi gw'otuwadde okubeera nti tugenda okugabana ekigambo kyo. Nsaba Omwoyo Omutukuvu Ayi Taata abikkule Ayi Mukama ebyama bye bikusike tusobole okubitegeera, era abikkule amatu gaffe n'obwongo bwaffe tusobole okuwulira n'okutambulira mu kigambo kyo, mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Abooluganda era abaagalwa ennyo mu Kristo Yesu, tugenda kusoma mu kyamateeka essuula ey'12 from the book of Deuteronomy chapter 12. Era nga tugenda kutunulira ku mutwe gw'empisa nti okusinza Katonda kwe yali yalagira abaana ba Isirayiri. Ngenda kugiyisa mu bufunze, sigenda va ku lunyiriri ngenda giyisa mu bufunze. Ku lunyiriri olusooka tulaba Musa nga annyonnyola abaana ba Isirayiri ng'abagamba nti muteekeddwa okubeera abeegendereza okukuuma amateeka n'ebiragiro Katonda bye yali abagenda okubawa singa banaabeera batuuse mu nsi Katonda gye yali yasuubiza bajjajjaabwe. Ng'abagamba muteekeddwa okubeera abeegendereza bwe mutuuka eyo mukuume ebiragiro n'amateeka ga Katonda. Era ku lwokubiri n'olwokusatu tutunulira nti Katonda yali abagamba bwe batuuka ku ttaka eryo erya Kanani basaanyewo amasabo gonna, ebyoto byonna n'ebibumbe byonna ebyali mu kifo ekyo. Katonda nga bagamba basanyewo bukatonda bonna buno obulala obutono bwe baalinga basinza abaali mu ttaka eryo erya Kanani. Mukama yeebazibwe. Katonda yali tayagala baana ba Isirayiri bano bamusinze ate nga bwe basinza n'obubumbe buno oba bukatonda obulala. Mukama yali ayagala basinze ye yekka era bafokasinge ku ye yekka. Mukama yeebazibwe. Emirundi egisinga abooluganda tugenda ne tusinza Katonda naye nga emitima gyaffe tegimusinza Katonda gyonna. Tuteekeddwa okubeera nti tusinza Katonda n'emitima gyaffe gyonna. Katonda yali tayagala baana ba Isirayiri bamusinze ate nga at the same time bwe basinza ne bukatonda obulala. Yali tayagala bamusinze nga bwe bagenda mu masabo. Yali tayagala bajje ku kyoto kye ng'ate bwe bagenda ku kyoto ekirala eky'obukatonda obulala. Emirundi egisinga abooluganda tugenda ne tujjula obujja, ne tujjula ettima, ne tujjula obukyayi, ne tujjula obutaagaliza, ne tujjula effutwa, ne tujjula enge ku mitima gyaffe, naye ate ne tujja mu maaso okusinza Katonda n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Naye nga Katonda ayagala tumusinze n'emitima gyaffe gyonna. Naye emitima gyaffe tugenda tugijjuza ebintu ebirala. Katonda ne tumuwaako akafo bwe kati ne tutamuwa mutima gwonna. Katonda ayagala tujje tumusinze nga tumusinza n'ebyaffe byonna, n'emitima gyaffe gyonna, n'obwongo bwaffe bwonna oba n'ebirowoozo byaffe byonna. Katonda yali abalagira nti we mutuuka eyo musaanyeewo, destroy byonna byonna bye muba musanzeeyo, ebibumbe, amasabo na buli kimu ekyali kitali kya bwakatonda. Nga Katonda yagala bakisaanyeewo basobole okufokasinga ku ye yekka nga gwe batunuuliza amaaso bamusaavinge nga tebamutaddeeko bukatonda bulala. Katonda yali tayagala baana ba Isirayiri batwale neeyisa ey'abaana ba Kanani abaaliyo, oba yali tayagala basobole kweyisa nga bali bwe baali beeyisa. Era yali tayagala bamusinze nga bwe basinza bukatonda obulala obwali bukoleddwa emikono gy'abantu. Bw'obikkula mu Baluumi essuula esooka olunyiriri olwa 25 or Romans chapter 1 verse 25, it says, who exchanged the truth of God for the lie and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Inti
Katonda atulaga waneeno nti Paulo atulaga nti ani yakyusa amazima n'agafuula obulimba abantu okutandika okusinza n'okuweereza ebitonde okutandika okutendereza ebitonde mu kifo ky'oyo yabitonda. Abooluganda, Katonda ayagala tumusinze ye yekka, tuleme kusinza bintu bye twetondedde buno bukatonda obulala. Omuntu n'akola ente n'atandika okugisinza, omuntu n'akola ekibumbe n'atandika okugisinza. Oluusi ne bizinesi zitufuukira bakatonda baffe nga ze tusinza ne tuva mu kusinza Katonda. Oluganda kaseera kakwekuba mu ttooki, ensinza yaffe eyimiridde ta. Katonda ayagala tumusinze ye yekka, tumuwe obudde okusinga obudde bwe tuwa bino ebintu ebirala. Pawulo waneeno yali atugamba mu Baluumi essuula esooka olunyolo lwa 25 nti ani yakyusa amazima. Abantu ne balimbibwa ne bava ku mazima ne batandika okusinza n'okutendereza n'okuweereza ebintu Katonda abantu bye beekoledde. Katonda ayagala tusinze ye yekka, tayagala tweyise nga bali bwe beeyisa, tayagala tukole bali bye bakola. Abantu abatanategeera Katonda, abantu abatanakkiriza Kristo Yesu ng'omulokozi wabwe bye bakola nga naffe bye tukola, Katonda tabyagala. Katonda tayagala tusinze bibumbe, tayagala tugende mu masabo ate nga neeno tujjayo ewuwe, tayagala twemalire mu bintu byansi. Katonda ayagala tufokasinge ku ye. Nkugambye yali tayagala baana ba Isirayiri beeyise nga bali abali mu ttaka erya Kanani bwe baali beeyisa. Yali tayagala bakole biri abaana b'e Kanani bye baali bakola. Katonda ng'ayagala bafokasinge ku ye, basinze ye yekka. This was not the way to worship God. Yali ayagala bamusinze ye yekka. Bano abaana abaali mu gonde mu ttaka lino erya Kanani baali basinza nga bwe baagadde, nga basinza bibumbe, nga bakola ekyo kye bawulira ekibasanyusa, baakolanga ekyo kye balaba ekisanyusa amaaso gaabwe, baakolanga ebyo kye balaba ekisanyusa obulamu bwabwe. Katonda tayagala tubeere bwe tutya abooluganda. Katonda ayagala tukole ekyo ekimusanyusa, tuleme kukola ffe bye tulaba ebitusanyusa oba bye tulowooza nti bye bituufu. Ky'olaba tayagala era tubeesingire ku bwongo bwaffe oba ku kwesiga bwongo bwaffe. Ayagala twesiga obwongo bwe oba twesiga okulowooza kwe, tukole okwagala kwa Katonda. Tuleme kwambala nga bwe twagadde, tuleme kwogera nga bwe twagala, tuleme kutambula nga bwe twagala, abula tutambule nga tutambulira ku kigambo kya Katonda. Tuteeke essira lyaffe ku kutuukiriza ekigambo kya Katonda. Bano baakolanga bye baagadde ne bagenda ne basinza ebibumbe, ne bagenda ne beeyonoona ne bakola byonna bye baagadde. Katonda tayagala tubeere nga tweyisa bwe tuti abaana bamusinza. Bano nga tebannaba kukroosi, abaana ba Isirayiri nga tebannaba kukroosinga omugga guno ogw'e Yoludaani, nabo baali beeyisanga bwe baagala. Baali beeyisanga bwe baagala, ekintu ekyali kitasanyusa Katonda. Kyova olaba Katonda n'ajja n'awa Musa amateeka n'amugamba nti gwe genda obagambe baleme kweyisanga bwe beeyisa kati. Bwe batuuka eri basaanyeewo buli kimu. Katonda ayagala tukyuke, Katonda ayagala twenenye, tutandike okumuweereza mu butukuvu ne mu butuukirivu era mu mwoyo ne mu mazima. Yabagamba nti bwe musomoka omugga guno Yoludaani musaanyeewo buli kimu. Abooluganda, emitima gyaffe naffe tuteekeddwa okukyuka. Bwe tuba nga twakkiriza Kristo Yesu ng'omulokozi waffe w'obulamu bwaffe, naffe tuteekeddwa okukyuka okutandika okusinza Katonda mu butukuvu ne mu butuukirivu, okutandika okukola okwagala kwa Katonda. Si buli kye tulabye oba buli kye tulowoozezzaako nti kye tuteekeddwa okukola, tulina okukijajinga nga tubeesingidde ku kigambo kya Katonda. Mukama yeebazibwe. Ebintu ebimu tuyinza okubikola nga ffe bitusanyusa naye nga Katonda tebimusanyusa, nga tulaba bituufu ku ffe naye nga mu maaso ga Katonda si bituufu, nga tuli ku kifu. So Katonda yali tayagala baana ba Isirayiri bano beeyise ng'ab'e Kanani bwe baali beeyisa. Nkugambye nga tebannaba kuroosinga mugga guno, baali bakola abe baagadde. Naye bagamba nti nedda bwe mutuuka eri obuyisa bwe mujja eno temubutwala eri, ate ne bye musanze eri mubisaanyeewo kuba nabyo si byagala.
Abooluganda tuteekeddwa okwekuba mu ttooki. Ensinza yaffe Katonda gwe tusinza tumusinza tutya? Enzija gye tujja mu kyaki ennyambala yaffe efaanana etya? Kyova olaba Katonda atugamba nti muyuze emitima gyammwe so si byambalo. Emitima gyaffe gifaanana tutya? Tulowooza tutya abooluganda? Endowooza yaffe eyimiridde etya? Katonda ayagala tumusinze nga tufokasinze ku ye, ate nga tumusinza mu mazima ne mu butuukirivu. Okusinza tekitegeeza kuyimusa mikono, okusinza tekitegeeza kubeerawo nga oba weewombeese nnyo. Okusinza tekitegeeza kujja ne weeraga abantu bakulabe nti nno oli mu kusinza, abantu bagambe bannange yeewombeese, bannange akoze bw'ati. Nedda. Okusinza tuteekeddwa okubeera nti tusinza Katonda mu nsinza emusanyusa, abula so si ffe kwesanyusa. Oyinza okuba nti noli osinza ng'olaba nti noli mu kusinza naye nga tosanyusa Katonda, Katonda alaba temuli. Naye Katonda yali ayagala abaana ba Isirayiri bamusinze mu nsinza entuufu era gye yalagira, mu kumusinza mu mazima era ne mu butukuvu. God wanted us to have perfect holiness. Mukama yeebazibwe. Katonda yabalagira obuteyisa kye kimu nga bali abaana abaali mu ttaka erya Kanani bwe baali beeyisa. Bw'oba osomye mu kitabo kya Yokaana essuula ey'okuna olunyiriri okutandika mu 23, the Bible says, John chapter 4 verse 23 to 24, but the hour is coming and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. Mukama yeebazibwe. Okusinza Katonda mu mwoyo ate era ne mu mazima kyayagala. Si kujja n'omala gasinza naye agambye akaseera kajja ate era keekano. Abo abamusinza bwe bali musinza mu mwoyo ate era ne mu mazima. Si kuwanika mikono, si kwekuba ku ttaka abantu ne bakulaba nga weevulungula nga bw'oweenenya nga bw'osinza Katonda. Nedda. Okusinza Katonda mu mwoyo ate era ne mu mazima. Mukama yeebazibwe. Olunyiriri olw'okutaano n'olw'omusanvu Katonda Bayibuli etulaga ekifo Katonda kye yeeroboza eky'okumusinzizaamu. There must be a specific place where we come to worship God with other people. Ekifo enkyekalakalira kye tuteekeddwa okusinzizaamu Katonda, si kusinziza mu buli wamu we tusanze, si kumala gagenda n'okola n'owaayo ekimu eky'ekkumi buli wamu w'osanze, n'owaayo obweyamo, n'owaayo saddaaka mu buli wamu w'osanze. Wabula Katonda ayagala byonna tubireete mu kifo kimu ekyo kye yeeroboza. Katonda alina ekifo kye yeeroboza n'agamba nti kye kino, wano wenjagala munsinzize mu mwoyo ate era ne mu mazima. Wano wenjagala mukolere okuwaayo kwammwe, gwe muleetera ekimu eky'ekkumi, we muleetera obweyamo na buli kimu Katonda kye yatulagira okumuwa. N'okwebaza kwaffe kwonna nga Katonda alina ekifo ky'ayagala tuleetemu ebintu ebyo, si kuteeka mu buli wamu ffe we tulowooza nti nno watuufu. Abooluganda kino kirina kye kintegeeza nti Katonda alina ekifo ky'alagira kimu mwe tuba tumusinziza era mwe tubeera tumunoonyeza. Ffenna abantu tuteekeddwa okubaako we tukuŋŋaanira. Owooluganda eno y'ekkanisa. Waliwo omwogezi omwe yali agamba nti tosobola kubeera mu Kristaayo mulungi era ayimiridde nga tokuŋŋaana n'abooluganda. Kino ekintu kituufu nnyo. Omukristaayo ayimiridde yo yakuŋŋaana n'abooluganda. Let us not neglect the meeting together. Za mugaso nnyo meeting ze tukola. Buli lwe tumiitinga ng'abaana ba Katonda tulina kye tweyongerako. Naye gwe bw'obeera eyo n'ogamba asijja genda ku kkanisa lwaki ŋŋenda. Katonda alina ekifo kye yeeroboza ng'ayagala ojja omusinziza omwo. Ne bw'oba ng'oyagala kumwebaza, ne bw'oba owa kimu kya kkumi, ne bw'oba owa ng'olina kukiweera mu kkanisa. Katonda alina ekifo kye yeeroboza
kyayagala tumusinzizeemu. Ayina olunyiriri lwanzijukiza mu Ebbulaniya essula 10 olunyiriri lwa 25, Hebrews chapter 10 verse 25. It says, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Abooluganda tulina okufuna ekifo mwe tusinziza Katonda. Bwe tukuŋŋaana bwe tuti ne twezzaamu amaanyi, we encourage ourselves. Ne twezimba buli omu ogenda olaba nga spiritual muscles tutuuse ku eryo ddala Katonda ly'ayagala nga twezimba. Naye omukristaayo isolatinze ne yeeteeka eri yekka kizibu okunywera. Omukristaayo aggumidde era omukristaayo omulungi oyo akuŋŋaana n'abooluganda. Abooluganda, Katonda alina ekifo kyeyeeroboza. Olunyiriri lw'12 Bayibuli etugamba rejoice before the Lord. Tutegera okubeera nti tusanyukira mu Katonda. Tusanyukira mu Katonda ennaku zonna. Mu kifo ekyo Katonda kyeyeeroboza tuteekeddwa okubeera nti tusanyukiramu. Mukama yeebazibwe. Worship at God's appointed place must be marked with joy. Tuteekeddwa okubeera nti tusanyukira mu kifo ekyo Katonda kyeyeeroboza. Okukola emirimu gya Katonda gyonna nga tuli basanyufu, nga waweereza mu praise and worship aweereza n'essanyu, abulira ekigambo abulira n'essanyu, agaba n'essanyu. Mukama Katonda ayagala tubeere nga tubayira basanyufu. Bayibuli etugamba mba Sasalonika ekisooka essula y'okutaano olunyiriri lw'16 that musanyukenga ennaku zonna. Katonda ayagala tubeere basanyufu ennaku zonna. Bayibuli ekyogerako bw'eti y'Oluzungu ekifunza mu bigambo bibiri. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Rejoice always. Okubeera basanyufu nga tuweereza Katonda ennaku zonna. Bw'ogenda ba Filipi essula y'okuna olunyiriri olw'okuna oba Philippians chapter 4 verse 4 says rejoice in the Lord always. Again I will say rejoice. Musanyukirenga Mukama waffe ennaku zonna. Nate njogera nti musanyukenga. Mukama ayagala tubeere abasanyufu. Abooluganda tumusanyukirenga Mukama. Katonda yeebazibwe. Maliriza n'olunyiriri olwa 28. Bayibuli etugamba nti kwata owulirenga ebigambo ebyo byonna bye nkulagira. Katonda ayagala tuwulire era tukwate ebiragiro bye. Agambibwa ati kwata owulirenga ebigambo byonna bye nkulagira, olyoke olabenga ebirungi n'abaana bo abaliddawo emirembe gyonna, bw'onookolanga ekiri mu maaso ga Mukama Katonda wo ekirungi era eky'ensonga. Katonda ayagala tubeere nga tukwata amateeka ge, tugawulire ate era tugakole. Ebiragiro bya Katonda byonna ng'ayagala tubituukirize. Mukama yeebazibwe. Saabooluganda, mu kino emirembe gyonna abaana baffe n'abaliddawo emirembe gyonna balisanyuka era balijaguza kubanga Katonda alibateekako omukisa. Nsaba ekisa kya Katonda okutukuuma tusobole okusinza Katonda mu butukuvu ate era ne mu butuukirivu. Tusobole okusinza Katonda mu mwoyo ate era ne mu mazima nga tukuuma ebiragiro byonna bya Katonda era tukyuse emitima gyaffe tusobole okukola nga Katonda ebyo by'ayagala era tumusanyukirenga ennaku zonna. Mukama Katonda abampeere omukisa ogutaliiko buyinike mu Kristo Yesu Mukama waffe. Shalom, shalom.